abalungi be basinga obungi ababi. Abatulaba mu ku Dream TV, mu Dream TV, amanyi edda abantu balowoozanga ddala nti omuntu abeera mu TV omwo munda, naye tuli ku Dream, so si mu Dream TV. Ekibuuzo kimu kye nagenze ne ndowooza nga njagala nga kinnyumira ku lwange nga ffe abawandiisi obuwandiisi kyekino. Abange singa abafu bakomawo, katugambe abantu abaali wano mu 1718 ne tufuna ekintu ekyamagero oba kiki, ne bakomawo ne batusanga mu mbeera gye tulimu eno olwaleero, mulowooza bagamba ki oba ffe tubagamba ki? If mu theatre tulina kye tuyita the magic if, nti singa kino, nti oba tugambe nti singa gundi teyazaalibwa okira naye nga waali. So that magic if kuba kwefumiitiriza to imagine, to create that situation, nti singa ddala bwe kiba bwe kito kyandibadde kifaanana kiti. Abafu 1718 singa bakomawo olwaleero ne batusanga we tuli wano, batubuuza bibuuzo kimulowooza. Of course bingi, bala bayinza kubuuza nnyo ku technology, toza ate oyo bamutiira ddala baga nti abayi twafiira nga tosobola na kwogera na muntu ali wali, naye kakati gwoyogera n'omuntu ng'ali singu nga guli eno jjinja, ndowooza bayinza okubyewuunya nnyo ebyo. Naye mu mbeera mwe tuli, mulowooza batusanyukirako, batuyimbirako, batujjaganyizaako, oba batukaabirako, oba bakola ki? Olowooza bayinza kubanga bakola ki? Njagala nnyo ekibuuzo kino tukyegendereza. Era bwe bajja nga bakomyewo batwenyumiririzaamu nti abange mukoze nno oba nedda. Kati ndi ku nsi yonna, siri ku Uganda, siri ku kiki, naye nga batwenyumiririzaamu ng'ensi. Nabage nti amagezi gaffe matono nnyo ag'abantu bonna ng'otugasse mu nsi yonna biliyoni ezo ze tuli oba 7. Amagezi gaffe ku universe eno tekawera na 2% ketumanyiiko, ng'amagezi gaffe gonna ogagasse mu nsi yonna ag'aba China, ag'abaddugavu, ag'abayindi, ag'abaki, ag'Amerika. Tuli wano twepankira nombu tulina amagezi. Naye kati bajjajjaffe abo abaafa singa bakomawo leero batwewuunya nnyo, batukaabira bukaabizi, batusanyukirako, babeera proud olwaffe. Simanyi naye ebibuuzo ebinjagala tube nga tubibuuza nga tubyeddamu buli omu sekinnoomu, maka ku maka, kanisa ku kanisa, bitongole ku bitongole. Bakola ki? Beegatta wamu naffe ne bazina, ne bayimba naffe, oba baga nti abayi ffe katukole ki? Katuddeyo, kiri wano kirala, ssanyu. Taatawo oba yafa, maamawo oba yafa, bw'akomawo leero n'akusanga, fumiitiriza kyakola. Akwebaza, akuwaana, akukaabira bukaabizi, akola ki? Okay. Fenna tumanyi nnyo gamba tuli bamulekwa, abazungu baatufuga, tubonyebonyerwako b'abazungu batubba. Kati bajjajjaffe abo bakomawo batuwaana olw'okuba abazungu batubba, batuwaana olw'okuba abazungu baatufuga, batwenyumiririzaamu.
olw'okuba twatunda bannaffe abo betuyita banniga abanegro batwenyumiririzaamu nti abasajja bakulembedde ensi eno bulungi okusinga ffe bwe twali. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Batwenyumiririzaamu ne bawulira ne baga nti bannaaye, we are proud of you. Mukoze ensi mugikoze, si mugitereezezza, entobazi muzikuumye, emiti mugiwangaazizza, ennyanja muzikuumye bulungi, embeera eri bulungi, ensolo z'omu nsiko muzikuumye bulungi, empisa muzikuumye, ez'obuntu ez'abantu. Batwebaza kibalire ku maka, kiteke ku unity eri micro nga ntono. Jjajjammwe azaala jjajjammwe awaka, nze jjajjange azaala kitange Muwemba Mbidde, naye jjajjaawe simumanyi. Jjajja wa Muwemba Mbidde ye yazaala taata wa Muwemba Mbidde, Muwemba Mbidde yazaala kitange, kitange alyoka anzaale, ye simumanyi. Naye bw'akomawo leero mu luggya lwa Balugayizi atuwaana. Amazima nze njagala okutegeeza oyo bw'ajja ewaffe talina kyatuwaana, kubanga ebintu byadobonkana. Abasika baadobonkanya ebintu, twadobonkanya ebintu. So tewali ngeri jjajja wa Muwemba bw'akomawo n'atuwaana nti mwebale ng'alaba matongo wali emise. Bajjajjaffe abaaliwo, abazaala bajjajja b'abajjajjaffe bwe bakomawo olwaleero batuwaana ti bannange abaana mmwe mukoze. Laba olubiri, laba embiri, laba entindo bye tutaalekawo. Ate bondoza bandifudde nnyo nnyo ku bye baalekawo ennyo era bye baali bakuuma ennyo n'obuvunaanyizibwa. Ensi, obutonde bw'ensi, tebaayonoona ntobazi ezo, tebaayonoona nnyanja ezo, tebaakalakata nsozi ezo. Emiti baagitulekera gyaliwo, tebaagitema, baatyabanga nku egikaze okufumbisa, so si kutema okukola enku. N'otema n'omuti omuto osobola okukola enku, oluku olw'onoofumbisa. N'otema omuti okola amanda gw'onoofumbisa. Emmere egenda okukuleetera obulamu, ate ng'obulamu bw'otemye, kubanga omuti gwe gulimu oxygen gwossa okusobola okufuna ki? Obulamu. Kyokka gwe ogutemye, ate oli emmere, ate mb'obe mulamu. Kale teebereza amagezi ago nago malala, si mangu, si kyangu ekyo okuggala, si kyangu okutegeeza omuntu nti bw'otema omuti ofumba amanda agagenda okufumba emmere, onoonya ki? Bulamu. Naye obulamu obusinga buli mu muti guno. Energy eno gy'ofuna ya oxygen bwe bulamu obusinga waggulu, kubanga n'omuntu owulira nti aliku oxygen kati emulago. Lwaki aliku oxygen? Bwe bulamu obusembayo bwe busooka ku ssuuku mukka Katonda gwe yatussaamu. Tubyonoonye. Entobazi tuzimbyemu amayumba tusecuwaringe future by'abaana baffe. Oyonoonye lutobazi. Gw'ozimba ennyumba gy'onoolekamu abaana bo under the pretext of securing your children's future.
kyokka oyonoonye lutobazi oluzimbyemu ennyumba ogirekedde abaana bo. Future yerese kiwoba nedda? Teri. Tebaba kulimba teriyo. Ebintu ebyo okubizigula n'okubitaggulula bifunyulukuke tusobole okufuna essanyu ffenna lye tunoonya si kyangu. Kanziga yali anoonya essanyu namubagamba atunda walagi, abaana baabawa walagi okwebaka, asobole okutunda walagi. Bwe beebaka ate naye n'anywa walagi kubanga abanywi bazze bamugulidde walagi. Ate ne bamala ne yeegadanga nabo kubanga baba batamidde. Kanziga n'afuna olubuto olulala n'azaala omwana omulala. Ababadde abasatu kati bafuuse bana. Ne kyeyongera. Ababadde abana ne bafuuka bataano. Ettamiro lyeyongera. Abaana beeyongera, ebizibu byeyongera. Ekintu ekyo enkulungo eyo gikutuula n'ogitaggulula. Kanziga n'afuna essanyu lyanoonya mu kutunda omwenge. Si kyangu. Tulina bingi ebyokutaggulula mu mpisa zaffe bye tukoze obubi. Okubalekera ekibuuzo kye nabuuza era olulala. Bajjajjaffe abo bwe bakomawo beebazaani nga batusanze mu mbeera eno gye tuli mu kati. Beebaza ki? Nti mwebale mukoze bulungi nnyo wano. Simanyi kikiyinza okubaawo naye tulina okukifumitirizaako. Naffe kennyini abaliwo kakati tulina kwebaza ki? Kwebazaani nti asebo weebale, oba ggwanga gundi nti Bungereza bane mwebale mutukoze bulungi, oba Amerika oba China tebane mwebalire ddala. Ani gwe twebaza? Nzikiriza nti kintu kyokka kyekwebaza kye tulina kiri ekintu eki, obutonde bw'ensi bwe butuwaniridde, bwe butuyisizza mu bino byonna bye tuyiseemu. Slave trade, entalo, obulwadde, kabootongo eyaluma abantu wano mu myaka oba gyana, kawumpuli, kawumpuli, ebyo byonna tubiyiseemu lwa butonde bwa nsi. Kubanga tojja kwebaza Amerika ate nga abalala bagamba nti ate yeerise eddagala eryagala okutta omuddugavu. Tojja kwebaza Bazungu ate nga be bajja wano ne bagula bannaffe ne babatwala ne bababonyaabonyeza eri. Tosobola beebaza. Baatusikamu omulamwa, omuwuula, kanguyite muwuula. Balina omuwuula gwe baatusikamu bakku ne bagutwala eri ne bagukalanga bo nga bwe baagala. N'olwekyo ekyokwebaza kiri ekintu ekyo. Nze kyendowooza eggwanga lino kye lyandyebaziza oba abantu ffenna mu nsi yenna twandyebaziza nnyo obutonde bw'ensi. Ne tugamba nti obutonde bw'ensi, ennyanja, amazzi, emiti, ebiwonvu, emigga, entobazi, mwebale. Kubanga bitandibaddewo ebyo tetwandisobodde kuyita mu ntalo, tetwandisobodde kuyita mu colonialism, tetwandisobodde kuyita mu bintu bye tuyiseemu ng'endwadde, amafu gabbi, nene tubanga tukyaliwo. Twebaze oyo then yatonda ensi. Otherwise omuntu bw'otobaako gwe weebaza oba kye weebaza, kiba kitegeeza olina by'otafunye mu nsi muno bingi. So ne mu bulamu bwaffe obwa bulijjo buli omu alina omuntu gw'ayinza okwebaza naga nti oyo yankolera, yannyamba kino, yannyamba kiri. Nalina omusajja omuntu mukwano gwange Ande Kaweesa yakolanga mu UBC ku mulembe gwa Kiseka ng'era gatambula naye oba nabagamba. Era omunaagula ebibbo by'ennyaanya, butungulu, biki ne mugamba nti obitwalawa. Kamuli bameka. Naga sibitwala ka mbitwala wa Samson Kiseka. Nti lwaki? Nti owaayo omusajja nze yankoledde buli kimu.
antambuzize enseno andabiridde amentarinze ampadde omulimu kwegamba nkoze nga lwaki simwebaza era nagula ebintu nabikola ki nabitwala nabimwebaza. Olwaleero tulina Abaganda kye bayita oluwalo. Sinyumirwa nnyo kukiyita luwalo naye kwebaza okutwalira awamu kulinga kwebaza nti Kabaka Ssaabasajja otukuumye otukoledde era ogenda kukolera okyakola tukwebaza katukwongere nako naawe okole ki oyongeremu. Olwaleero singa bayita oluwalo mu State House simanyi kiki kye bayinza kutwala abantu naye era waliwo abayinza okugendayo okwebaza kubanga ye abakoledde oyo aliwo ojja kulaba nga nabo batwalayo ki. Naye singa ensi yali etambulira mu kifo ky'omusolo omukake oluwalo sirukake kwebaza. Nze nabuuza ekibuuzo tunoonye mu bafuzi abatukulembedde okuva ku Muteesa okutuuka kuno aliko olwaleero ani bonna ddala gwe tugamba nti oyo bannange ye tumwebaza yeebale nnyo yakola yatukolera oba atukoledde. Bw'aba ye Museveni tutwale oluwalo, bw'aba yali Tito tutwale oluwalo akyoli tumwebaze ffenna ng'eggwanga nti bange twebaza Tito. Kabe kasinge ne ku malaalo ge tutuuke tugambe nti Tito weebale luwalo tetulina kye twafuna olina kye watufunyisa waba binaayiisa tutwale oluwalo eri famire ye kuba kati mugenzi ne Tito bambi mugenzi bonna Mukama abawe ekiwummulo ky'emirembe bw'abalule nga yatukolera tumwebaze nga tetuli bakake. Awo olujja okutegeera nti oyo ddala akoze. So sigendayo kweraga nga bwe tubeera ku mbaga nga bwe tubeera mu bivulu olinajjayo ssente n'atandika okufuuwa omuntu ssente tamanyi nti asiga omuze omubi ogw'okuwa abantu ssente ez'obwereere z'atakoleredde. Owulidde? Kale kuba kusiima naye okwo okusiima okwo okugaba ssente ng'ensi yonna ekulaba oluusi kubaako n'ekigendererwako ekirala akayabindu ak'okweraga nti olina ssente. Kati oyinza okutwala oluwalo nga tugambe tutwale oluwalo mu State House gwe n'oleeta n'ente 5 10 naye ng'ozze kweraga bwerazi nga ddala tozze kwebaza ozze bakulabe nti ddala owagira ono naye akutegeere nti okukola ki oluusi nga n'ente sizizo. Oluwalo olutali lukake woopimira omuntu ayambye eggwanga lye n'ataliyambye. Mututwale ewa Muwanga bw'aba yatukolera tumwebaze tutwaleyo oluwalo naye oluwalo lwa Kabaka naye tutwaleyo akasiimo ewa Muwanga oba ddala yatukolera ng'eggwanga tumwebaze. Obote bw'aba yatukolera tumwebaze ng'eggwanga. Tuteekewo okusaba mu makanisa nga twebaza Obote tusabira Obote tumwebaza bye yatukolera ng'eggwanga. Awo tujja okumanya nti tuli beesimbu eri abatulonda n'abatulonda beesimbu gye tuli nga tubasaamu ekitiibwa mu ngeri ezifaanana bweziti. Ebyo ebintu bye birina otugatta bwe bityo ti abange eggwanga lyonna olwaleero tusabira ani Obote twebaza olw'Obote. Ebyo ebintu ebyo mubira byange ebyangu ebinafu ebyokuzanyirira mumanyi tugamba mboyo kati ali mu katemba badatize. Ebyo ebintu bye bigatta abantu okubaleetera okuba proud eri abo ababafuga n'ababafuga kakati n'abafuga enkya. Eggwanga lyonna bwe ligamba nti kati tugenze kwebaza lwa Muteesa abakyoli abakatuliki aba Seventh Day mwenna ffenna ng'eggwanga luno olunaku twagala kwebaza Muteesa bye yakolera eggwanga lye. Ebyo ebintu bye bitugatta bye biyinza otugatta gye tuva we tuli ne gye tulaga. Bwe bitaabeewo ebyo eby'obuntu tetulina makulu.
era tetujja kusobola kukola ki kuva mu mazina n'okkuba eŋŋoma okuzina obuzinyi. Owulidde Aziifu baatuzaala n'eŋŋoma twajja bwereere nakala ya nfuufu mwe tulidda, naye wano wakati tulina okubaako bye tukola ki bye tukola, kubanga n'ennyama gy'olya ekuzaamu ekiriisa vitamini. Naffe ku nsi kuno tulina ogirekera ekiriisa kyaffe ekigitwala mu maaso. Abamu bakiyita mukululo. Kiriisa ki kyolese mu nsi? Ensi ekuliddewo nga bw'onoolyawo lumonde, bw'onoolyawo ennyama, naye lumonde akuwadde kiriisa ki? Protein ntiye. Ensi naawe ekulidde, oleseemu kiriisa ki? Twebazaani. Tulina okufuna okwebaza okw'eggwanga okusobola okuzimba national character. Emikolo ng'egyo gye giyinza otugatta. Ne tugamba nti abaye mugire tugende eggulu tulabe amalaalo g'Obote agakuba amawulire nga gali bubi. Teri ddala yeebaza Obote, bw'aba ddala taliiyo ddala kituufu yali kawenkene kijambiya. Amiini. Teri yeebaza Amiini. Amakanisa kale Amiini yali musiraamu. Abasiraamu mutukolerayo olunaku kwebaza, muwe n'ensonga lwaki twebaza Amiini. Wakati owulira abantu Amiini yakola nnyo okusinga oli, gundi yakola nnyo okusinga oli, gundi yakola nnyo okusinga oli. Naye abalala banaakimanya batya? Abato banaakimanya batya nti yakola kiki? Wabeewo abakola olukuŋŋaana ekibuli nti tukulembedde okusabira Amiini n'okumwebaza bye yakolera eggwanga lino. Ebibi tubimusonyiwe. Bwe baba baziika abantu batera okugamba nti bannaye Mukama simanyi ebyamusobako, obimusonyiwe. Naffe ebyabasobako tusabe Katonda abibasonyiwe, naye twebaze ebyo ebirina okwebazibwa. Bwe tunaaba n'emikolo ng'egyo ojja kulaba nga tuba n'essanyu buli kaseera. Naye so si kuvuma buli muntu. Bannange, ovuma buli kintu. Omukulembeze avuma, abo baswayini. Abakiise mu parliamenti bavuma. Abo temuli magezi. Abo bayaaye. Tebalina buvunaanyizibwa. Buli omu avuma. Abali ku TikTok bavuma. Toyinza kubanga waliwo abaana n'ayogera ekintu n'ateekamu akagambo ako ne katabula ekintu kyonna. Ayinza okwogera bulungi okusooka bannange mu ndayikinga esimanyi basooka n'okwagala kubalayikinga nga tebannaba nakwagala balabe ki baleese. Naye n'ayogera bulungi naye ogenda okulya nga atabiseemu akagambo akafu. Tugambe for example kale n'abasajja abo mubalaba bakoze bino biki kale gundi weesimbyewo mbwaggwe baasi byayogedde byonna ne kabisazaamu. Owulidde akagamba zikeggwe. Waliwo ebigambo ebirala n'ebizibu ennyo abaana bye bavuma, naye bw'obiteekamu oba oyonoonye ebiri ate byoyogera ebirungi. So tuleke okuvuma. Omukulembeze tovuma bantu. Gwe balonze tovuma. Naawe agenda okulonda tovuma. Okko omuntu tomwagala oba talina magezi. Naye ate bw'oteekako nti mbwaggwe zikeggwe, ekyo kirala. So tokiteekamu. Tusobole ffenna okubanga tumanya ekyokola, tulonde bulungi, tuve mu mazina. Amazina si mabi, naye amazina ogawuumuzaamu. Waliwo kye bayita tukole retreat mu katono, tusirikemu. Tujja kuzina, tujja kuyimba, naye akaseera kano olidde
toyinza genda kubafiiriddwa ate gwe n'otandika kucakalirawo akaseera ako obe ng'oli mucakaze oba nedda weefiiriza wemma paka lwe bamala okuziika olumbe ne luggwa bulungi then awo n'olyoka oddayo mubiri bye wali wemmye ng'omuntu afudde oli obanga tukyali mu kibira ekya confusion n'obutamanya. Kale nno banna amazina gakendeere, ebivulu bikendeere, twemme tuliddamu nate nga tumaze okusomoka. Yesu Kristo yeebazibwe nnyo nno nnyo.